Samantha mchala mulungi Talina yadobu zivuhe Samantha mchala mulungi Talina yadobu zivuhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwekwa mlete lobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu zivu Na ye omululu guabasa chomonji Gwekwa mlete lobu zivu Samantha Samantha Utamanyi hey. Yadoku yomba Samantha Tuliba dala dala bwe tuti. Nga muganda bwe byadde. Tuliba luganda bwe tuti. Nama tasirika. Simu maride yonti tata tumwaula. Tugatta mama. Mana ye baba. Mbadde ngenda kumala yungambe nti. Nisanyuse. Nango kusanga. Nango kusanga munda. Namata. Mkwano ndoza kanta ambule ngende tujja kuddamu olulala olabuti nza kugobye tata nama tasiri Je vole kunyo. Kale buffet. Tusanze kula bako. Mpiso otyo. Ah, tukache ole buffet wafuka wa bunju. Eh. Hey. Obanku buze njakati. Obanfuka mire. Manyifa avere kayunga tuine mbuza yafe. Mm. Obanfuka mire. Obanku isenja lido. Kola chuyo gara. Ah, nae kankubulizo wano. Osivyo chesemu. Ndi bulungi. Mm. Oliotya na namata. Namata. Ndi bulungi. Eh. Okambuja seba. Nange ndi bulungi. Bwe bulungi. Mm, mwe naje muri eno bulungi. Mm, zaje ndi ndi bulungi namata zina buzibu. Eh, mwe naje muri oli bulungi. Mm, ndi bulungi zina buzibu. Kale zina tabu. Eka kati mbadde nzize kulaba ku Esther. Ha. Wangu kubide kongoja. Asamu kubide na yansu vila. Achimanyi nti nienda kujia. Esto sobula vazinesa wanga tu wangu kubide. Nduwa chinga simula batali uo. Batali uo. Ya kendeda kumacha subuhi. Na afuru mama. Chogamba Esta tali uo. Tali uo. Ya kende kumacha na agenda. Nga chibi kati ainza kuda mbanga chiti. Haa, hivya Esther nga vizibu, Esther so genda, nasula yo. Mm. Esther so gama tingenda kudana atakuma oma. Inza tanga mba bintu bie. Katisima nyoba na akuma o, bata akume o. Haa, ndozo li dalulala no mulaba. Ngate we mulinda, ne mulinda. Haa. Kwari olinda Esther? Mm. Kati wadde inja. Inja. Ngosula. Chogamba inzo kudde inja. Esther sule kwe. Chagala kogela vinji wagambe la namata. Yajolu gambe kayunga atalo lese mchibuga. Mbazi mulibe kayunga. Chagala kogela vinji nenga Esther inzo kutuwa kumao. Neda chetuge nukola. Mm. Kamulindeko. Osasa umuku. Mm. Tewali kuzibu kubanga achimanyi nzija. Mm. Ateni nabi njagalu kogela na ye katibu enzida ya ateni nonyo na kulala enzida. Kamulinde. Na ye, nga nkulabanga ali mbirozo, enolabiko inazi stress, kwa gamba si gwoli. Kyo gamba ndabika stress? Mm-hmm. Asi, sili mbirozo, ndifai. Nosobola kumbulira, kwanza nama tano sili na lugambo.
Bako wa mte loku mfunobu bi. Saina lugambo si loku mburi da. To ina lugambo. Ate danda bikambi mani. Ebi biku bikufula woto. Ina bidanga siye kwe. Ndi bulu njinyabu. Nse kweo unya Jacob. Omuntu omukazi kyakuwadde okufaako kyebayita okufaako. Ne ndaba kati olinga yagala ennyo omulimu gw'okusinga nze. Muze kugambe emirundi emeka kiki enkoze? No tolina nnyo ky'okoze. Naye ate okumpa chayo oba nokera ku makya n'onfumbira breakfast is not something hard ky'otasobola. Kiki otalaba sawa zimeka? Tuzo kusasa ameka? Nino reportinga ku mulimu ku makya? Laba saa zili saa bidi. Oya gana mkulechi. So kati, chikenda kubira uomba kwa chumezi. Anakamu kunaba kozi wa gana, kati nze mkulechi. Nemo gena kumulimura kubanga, gena kukutekera chai mwali mfresko. Kumulimura kuwa sente. Excuse me. Mapa sente meka, tumbuza iguzo wei. Nuhati kakati chenja gana, njagala mchala. Tumbuza iguzo wei. Nata chafu na mkozi. Kumulimura kuwa sente meka. Bako sasura meka. Kozi chenjagala nakuteke wakawa na nakuwasa nga njagala obiri wo ondabirire. So baku wameka, ze muteke kumusara. Ze baku wambere nga anzikuwa. Kati yao funira dara mkozi. Funira dara mkozi kwa kati ndabe tosima. Bulishimu nchikozi na etosima msajia mwe. Chiche sitakuwa. Nabi ito bitono nyo. Ati labi tono nyo. Nsime labi yona. Obuzi wabumani webuva. Tulinenso nga emubiri. Ochitekende. Ensonga ya fimpulu ila neruli na jiogirako. Tuyagala kufumba. Simanyi njala ato wata. Omanye mele jensi nguo kuagala njagale tokeri nyige. Na yebe vyo nato vikola. Ongamba tulinabude okera nyo okoma woleti. Tunagula jie mele muoteri paka di. Katika nkubule kechi nchimusi. Mkuagala nyo sigenda chega. Neche sagenda kukiriza. Kwe kunko esenye midimu. Ochitegera mama okufumbira bawo singena afuka nyo mukozi singena afuka nyo mukozi muze singena afuka mukozi chogamba omuchala afumbira bawe aba mukozi achogambye ebitu bingi byenkola kati eche ekitono kiyake okko bandeke mmalirize ensonga za maka muze kubulye kechinchim oba kati ngende oba twawukane mukko katu
Hati nga tuwa ukane tuti. Hati wa ukane muko kubaka teotea nisobuze zize wezita tegera. Mwaze tubade tukera kumacha nengenda kumulimu. No tansaga chai. Kubade wotyo. Kubade okera hakumacha. No savinga chai. No muteka une tunyo. Nati ndaba chiitiri. Ha chiitiri. Hati katisho bokola. Tufuno mkozi. Funo mkozi. Gweno ya gana kuiga wizi kumbangia. Nancha. Mu bantu bonna nosalawo olunde Esther nga Saidi simanyi mubayita bute Saidi chiki Saidi dish ate katize nabata ebisimanyi bulungi naye kyonna kye kiri oli musajja toleka abakazi nga kye tuli abakazi abamalirivu abakazi mekete obuzibu abasajja abalungi olusite musoka looza ku bintu feje tuli ali nange nabata jindi nabata Wanji. Mbade manyi Esther Muganda. Esther Muganda wangi. Era sigambi yukonto wa mwogiri la bigambo. Nila bakazi jetuli. Nga ugambo sobulu kwa kulia bulichimu. Wade msajja kwa doluto. Gena mduwa ilo sobulu kwa ito wala. Nota mkalu bilizanti muna yengperikida kwa mbate ngeda mduwa lido. Mbate ngulida kugwebu umana. Mbate umana samba jango kwa teko. Nenga jetuli tubayo. Kwa mamgera na mtubusa maso. Na mtatufako. Bogambi namata. Kwa teza kutamata. Ola wabana kusabayo wadeza napiyo mwana. Mwanji mamu. Tomisa yo wa Esther. Atoka wifutu namata yo gede china yenga. Mpazo ugambi Esther tali iwo. Esther tali iwo. Sina wakuta. Na yo labi kusuburu kube ilau no sanyu saa mkomu. Ntune mwenyu mia kwe gamu. Na abe ilau no sanyu saa. Ilando za Esther tali iwo. Ola wabuzi wabandu. Boo, wanda wanga njokida vina bigambo vega, haa namata habu, nukasela namata weyo giza, namata bebebe bozio, mba no serious. Mbitu wangite mbitu wala utuwa zikuwa serious. Na enzi. Kale. Bisha chisha chigena maso. Kwe. Bisha yoga mongenyo wangu, gusambire. Nini mwesembele na mwesembele, mbada mwini mebichewe vyesima. Oya ngambi ya nchitoli iyo. Tisa kwa landa? Nchitoli iyo. Kupanzi zene mugamba, nti Esther wali, nja kumulaba, ilansu ubida. Nchitali iyo, agenda kuda ncha, ni mugamba nja mulinda. Nchate iyo kumulinda mpozi ngo agenda kusula ni mugamba yii, wano nsula usilimu. Piano yichiwa chetagisa kusula, nja kumulinda. Mbu toba dewa. Kukan, sibadeo. Na ikati baba na hawe. Ochimanyi bulungi nze chingambi suzoi Jacobo ntutoli unso nga zaabi ya kwerinda. Katuna mga atisiro, ya biyaba dana mkunga mobi ngambi. Pana ye baba, ochimanyi bulungi ya bijambia bifuse ya bijambia. Abantu bataba na hawe, abantu bajama yumba na yefula mbu njakala kula bagundi kumbe mutuju. Nze baba mkuwe yomu manyoge mpolo goma. Katigo mtuju no yogeda na ye. Ateze kati mwanyi nyo, elanjo kede ndieno. Aliye yondieno. Sisobola kuwa yo baba wangi. Nze yusimu manye nyo. Nero achito toba kuna woku. Mano manyato ina woinoku. Mano embozi singa nubeyanga tozi ingiramu. Ogena kumfu kidomu gugu. Gwezo lobu wabuso. Oja kuda mchalu. Echoneda baba. Gwechinedeze. Tambulo mvide. Tambulo mvide! Kauzule ngulugulu wa masu ititula wali. Mama wana wechalo wabashi no utamanya wewe inakoma. Ah, za kumulimo abana omwezi mulamba bagamba tewali ya descent chai kabana sente bali andiera
obango beba gobe simanyi. Naye hani wakola mwensobi. Nakugamba ontwale ku mulimu ndabeyo. Singa tebakujoga joga we bacho. Anti kakati obuzibu mbeera busy ate nawe era okeera genda fenna tukeera genda. Naye nawe okimanyi ku Sunday mbeera waka. Twalifunyeyo olunaku lumu nagamba n'enkwesibako n'enkwesibako ne kugamba hani ntwala ku mulimu w'okola. Nungamba tujagina tujagina. Anti bali abaana mu kusooka sente bulijjo obadde bazireeta bulungi. Era buli kimu kibadde nga mbadde sibalinaamu buzibu. Ne kati guno omwezi gwonna enkola gye bakolamu sigitegeera era sinagitegeera. Kati gwe obasabye sente bagambye ekyo. Bagamba simanyi tebikyajja, bakasitoma simanyi waliwo okugamba bye boogera tebitegeerekeka. Nenda kati omanyi kye tugenda okola mukwano. Tugenda funa olunaku lumu, tugenda ontwaleyo, ongambe kati mukazi wange yagenda okuba manejinga. Kati bwe nakutwalayo gulowooza olina bukakafu ki nti gwe banaatya? Nze kindekere, kindekere, nze ekyokimala, bajja zimba. Bajja zikuwa? Bajja zimba. Enawa, tujja kiraba ekyo, tujja funa obudde. Wenna wenna ozoonyi, nze tolina nakyondeeteddeyo. Mbeera tebadde nnungi ne kenkola byeko nsuubira nja kuba bulungi bannangera ba Smile. Wenna otukulanga ettooke erinyege. Kati mbunuki. Wadde wanyiziza ku makya ne waliwo omukazi gw'otunulako n'ogamba kati bwe naamunyiigira nkya naabeerawo ntya. Mosesi. Nga nnanga. Kale wanyiziza ku makya ne nakusonyiye ne mu butuufu oli mu kirungo kye. Okimanyi nti nzize wano mbanyi n'obusungu bungi ng'abaana bano mpulira njagala bago. Ne bwe nkutunuddeko olina engeri gy'onzikakkanyiza wenna n'onkwatako n'obugalo bwo obuweweevu ne ngamba bannange. Era abaana mbasonyiye ku lulwo. Obasonyiye ku lulwo. Anti kakati mwanzi kakkanyiza. Wadde wa kubasonyiwa justice okiyetawo obuleesi. Nga mukwano gwe wakomyewo dda? Era nange mbadde naakomawo ebbanga siddemu nakuba nange nfunyeemu obuzibu eyo ku mulimu. Ate kikibbe? Omanyi omukazi okunditira chips nga zeekaaluuba. Kati oziridde okoze otya? Singa kibadde kisoboka omukozi n'ofuna omukozi nga alisaidizeeyo ng'asobola okunkolera ku byokulya nandeeterako. Ku mulimu nako bakuletera ebyokulya? Babireeta, basobola. Bibi naawe oli. Basobola naawe. Leero tugenda kukola tutya? Okola kihani? Byokulya. Ku makya nti tewampadde caayi ne nkomyewo n'ekyemisana sikiridde bayidhawo okikakasa nga n'ensunga kulya yiyo gy'ofumbye. Ebyokulya webiri mukwano okimanyi sola byerabira kunoonabi kiki ky'ofumbidde leero bebe? Nalete ebyokulya ogenda bira ogenda biwomera okakasa biwooma ky'ogamba binyiriranga ggwe n'okusinga kandeete. Hani bebe ebyokulya biki bino mukwano? Biwooma chips n'emikoko ate bataddeko ne kacumbali oli luli gwe walya. Hani. Yes dear. Biki bino? Chips ne chicken biwooma. Hani biwooma olaba abipa wabifumbye wabiguze? Hani. Abipakinze ya pakinga ebyalo ne luli bye walya n'owoomerwa n'ongamba muno n'olulala Mbono mbete wewe. Kwa wali nyoko nakunda vidida na imu kwa anu. Samantha mchala mulonji, mutali na yadobu zivuhe. Samantha mchala mulonji, mutali na yadobu zivuhe. Na ye omululu guabasa chomonji, gwe kwa mlete lobu zivu. Samantha, utalina ya dobu zivu. Samantha, utalina ya dobu zivu.